Nobecho sebo. Fetu manchi agulanji ya tuja. Mubirobi no singa chagulanya abadde taliwo ku basajja bana abazanya diru z'ebyobufuzi. Hey. Nga abamu badduka mu bubiina byabwe nga baakolerayo. Nga kati ono abedi bwanika gwe mpulira abamalira obudde. Lwaki teyeesimbirawo mu kibiina kye kya PDP? Hey, sibaji fabe Masaka, fabe Masaka. Ate ye liya basajja abavayo. Lumuna uli loyo musajja Gasumba, obo mumanyi Gasumba. Hey. Nga yitawe misinde ne katikiro mayiga nembuze bana abasajja bawa. Ntibe Masaka nempulira mbidde nga naye avaya gamba simanyi higi haga simanyi higi haga ngeraba lino oyo Mpuuga higi haga simanyi higi haga nembuja bawa ntibe Masaka kati nabano ba bedi bwanika naba nempulira omusajja we Masaka era sibamita Lwasa ono omusajja Lwasa simanyi atambula ngo simanyi Lwasa Lwasa nembuja wawa we Masaka nulecho twagala okubagamba mu abe Masaka order. Hey. Uganda neno kusinga kufo buno bubalwanyisa oyo gwe mulira nti no mumulumirirwa nyo bamuchusiza mumukolere ekibina musobola nokutandika oje bayita Masaka political party ninga mbadde machu banga uliriza sebo uliriza chetu kugamba Buganda eliweli olwensobi ezako liwa mubiseera bya Beni Kiwanuka. Hey, ibomu baba gamba nga wali tibasajja mwe basajja mwe mujanya no bote Beni Kiwanuka alese enkole genda okuyamba Uganda ne Buganda no Beni Kiwanuka tasobola nakufuka mirawano ani anamuwagira ni mugenda no bote kati mulabye betwa kungula ne mukwano gwa mo bote no lweke bisera bya lero tetugenda kukiriza bukundi buno bugenda kuzanyira kuchagulanyi bino tulize byange ngabwe mwazanyira ku Beni Kiwanuka ne mutunda Buganda ne Uganda twali badde wala nnyo singa mwawulirize ebigambo bya Beni Kiwanuka ne mwawuliriza bya Obote era kuzanyo Dr. Obote Obote nakomawo n'abasasula ebebe yabasasula fe waffe eruweru tubala buwanga nobeke sawa ya lero sebo kana akafoke mwogera kaka komisona oba mutafuta mateeka ki fwe wano mu Luganda tulina olugero olugambo okujja kaba munga mwetu mamanya tuba tulina abetu mya manya manja ne mutweteeka mwate ne mwefula nti mwe baganda nnyo osinga abaganda Muganda agamba nyini kakomo bakaganda kampe oteka omukunga akajjako kati olimu mu lugwala atawulira lugero nobecho sebo mukama wange fenga siweza dakika fokasi yaffe mu budde buno ya kulaba nga tukyuse eggwanga lyonna banansi bali bubi nze ekifo ekyange president Kyagulanyi kiyamba mu parliament ni bwakitwala olwaleero era nsigala muwagira kubanga tulina ebyokukolerako bannayuganda bingi nnyo singa obufo bwa parliament buno obutukaayanya nga n'abamu obufo obwo buliriza sebo nga ngenda ne bw'otandise ku muzindaalo nga n'abamu obufo obwo bwe mukaayanira mu bibiina byammwe gye mwali temubufunangako nze bwe nali mu DP kino kisanja kyange kyakubiri bwe nali mu DP okuva nyingira parliament mbadde minister mudipi nga mudipi na yaba abakaya na mubabuze mwali na bifo chinga chagula nyitana baku wafo norwe choli wabaku wate tuvuse mwe respect ababali mukaya na mwe respect.